kati olwaleero ekituleese wano okubanga twabadde tuteeseteese okwekalakaasa okw'emirembe. Ebbaluwa bwe twagiwandiikidde omuduumizi wa poliisi nga tumuga tuteeseteese okwekalakaasa okw'emirembe, kopi gye twawadde Constitutional Court neega nti naye nga tewabadde kuwuliziganya etubaga ffe twawaayo dde omusango, wabanga tewabadde kuwuliziganya kitegeeza mmwe mwakola kyesirike. So kwe kubanga tukoze ebbaluwa mu butongole ebajjukiza oba ejjukiza Constitutional Court titwateekayo omusango omwaka ogwaggwa nga 18 Desemba 2025 nga twogera ku nsonga z'ebyokulonda tetuli bamativu nti akalulu kagenda kuba ka mazima nabwenkanyi. Kati ensonga ze twogerako n'okutuusa olwaleero tezitereezebwanga, bye twogerako tebivangawo. Ensonga zino tezikwataganako nagamba nti munnabyabufuzi yeenoonyeza kadaala oba yeenoonyeza ddoboozi, naye ensonga ezikwataganako ne bannayuganda bonna, kubanga tuzze twenyigira mu kulonda. Okulonda okwo bw'oddirayo ddala emabega n'obala okw'emirundi 4 kuzze kuwawaabirwa mu kkooti. Ekkooti ne zijja nga zisala nga ziraga nti ddala wabaddewo obuzibu mu kalulu, naye oluusi ne baga nti tekiddisaamu kulonda kuba ne ssente tewali, naye nga zize ziraga nti wabaddewo okwo. Kati tuli mu kaseera akakatyabaga aka konstitutioni yaffe ssemateeka ali mu kugezesebwa, tuli mu katyabaga kennyini, kubanga ebyo byayogera okubanga byebikolebwa akakiiko k'ebyokulonda ne mu kulonda wonna, ale kati olwaleero ebiriwo birala. Ogenda mu kalulu akatali mu ssemateeka mu kulonda kwonna nga tekuli oba kutyoboola ssemateeka, tekuli mu mateeka, kisingako okubeera n'okulonda okwongezeddwayo. Kati kye tugamba era kye twogerako, kubanga okulonda kwonna okutali mu mateeka kukomekkereza kulimu okuliwa omusaayi, obutyabaga, okwonoona ebyenfuna ne byonooneka, okubanga waliwo okudda emabega abantu ne balumizibwa ate ne kuvaamu ng'abantu bakuvuddemu bubi nnyo. So kkooti ya ssemateeka ne kkooti ensukkulumu okusigala atyoboddwa. Wabaddewo okwonoonebwa kw'amateeka n'okutyoboola constitution. Bwe kibanga ddala emyaka 9 egiyise nga kkooti eno ensukkulumu High Court nga yawa ekiragiro emyaka 4 egiyise nti wabeerewo amateeka agagenda okufuga n'okulambika obuuma buno bukozesebwa mu kulonda. Lwaki okutuusa n'olwaleero omulamuzi Byabakama ebyo byonna abibuuse, babitunuulidde kyamuli, ne bateekawo okulonda okulala nga ne minisita w'ebyamateeka tafuddeyo wadde. Kati ani ayinza okutunuulira okulaba enteekateeka eno nti erimu obukufu ddala nga naffe tugaaniddwa emirundi n'emirundi abeesimbyewo? So njagadde okumaliriza bwe nti olwaleero obuvuyo bwonna obuzze bulabibwa era nga buliko obuwandiike, buli documented,
okuviira ddala mu 2016 okutuusa olunaku olwaleero nga tewali kalulu k'amazima na bwenkanya, awali okugaanibwa kw'abooludda olulala okutuuka mu bitundu ebyenjawulo, awali okubanga abantu basibibwa bakwatibwa, awali n'abantu abafudde, nga tewateekeddwawo nkola nnambulukufu, tewali kalulu k'amazima na bwenkanya we kayinza kufa. So olwaleero bwe kuwandiikayo ebbaluwa ey'enjawulo egamba kkooti ensukkulu nti twagala okubanga mu nnaku 2 muwadde olunaku olw'okuwulirizibwa, oba si kyekyo tuteekewo okwekalakaasa okw'emirembe, kubanga tetukkaanya na nkola yonna gye tuyisemu okutuuka olwaleero. Electoral process nfu etatusobozesa kuba na kalulu k'amazima na bwenkanya. Era nziramu okugamba nti kkooti ya ssemateeka esobola okutaasa Uganda obutadda mu bizibu byebimu byebaddemu, n'etaasa obutyabaga obuyinza okubaawo bwonna, kubanga okugenda mu kalulu akatalina mateeka kakosa nnyo ebyenfuna, kakosa nnyo ebiyinza okuvaamu n'okuyiwa omusaala okusinga okukayiniriza. Lwa Katonda n'ensi ya Ssaabasajja okubanga erindiramu n'etuyamba mu kiseera kino eky'ebyokulonda. Kati tuzzeemu okugiwandiikira ogijjukiza nti twateekayo omusango, tuleme kukola bukozi kiddako, naye basobole okunogera eddagala Uganda ereme kugwa mu katyabaga olwedda akatandikituwedda erimu. Teri munnayuganda yenna olwaleero ayinza kuteeka bwesige okulonda okugenda mu maaso. Akakiiko k'ebyokulonda kizibu nnyo okusanga munnayuganda ayinza okukeesiga kagenda kutegeka okulonda okw'amazima na bwenkanya. Twakawandiikira ennaku z'omwezi nga 13 Novemba nga twemulugunya ku nsonga ez'enjawulo nnyingi, nga twagala kabeeko ne bye katereeza. Ekisookera ddala obwerufu mu bigambo by'okulonda. Ebibuuzo ebyo byabalema okuddamu, ebbaluwa yaffe teggibwangamu okutuusa ne kati, nga tubuuza nti bwe tumala okulonda, bwe tulondedde, ebivudde mu kulonda bivaawo bitya okutuuka ku Kristo? Byo biva bityawo bituuke awabalibwa obululu awakulu eyitibwa Tale Center. Eyo bituukawo bitya? Kati ebyo ebintu bye bateggulawo kugamba nti kino kigenda kutambula bwetu, sisitimu eri bweti, nga teri audited wadde tolina bw'oyinza kumanya ng'omulala yeesimbyewo ebintu bwe bigenda kutambula. Ekyo kye twogerako nti kikyamu. Baagaana okuddamu gye tuli omwezi mulamba n'ekitundu okuva mu mwaka ogwaggwa, kati tuyidde mu mwaka mulala, naye nga twagala okumanya nti bw'obuuma obukozesebwa mu kulonda, software waabwo ayimiridde atya, fe abeesimbyewo bwe tummibwa omukisa okumanya bwe bugenda okukola, ani omulala asobola okumanya? Kubanga bwe twogera ku biometric machines zino, twogera ku kompyuta, omuntu gy'asobola okufiidingamu ky'ayagala. Kati fe abeesimbyewo obwerufu tubujjawa obuuma obwo? Era bwe babanga abakugu be baatwala mu palamenti baatwala obudde buwanvu, polling station yonna ng'eriko abantu 5,000, 800
egenda kusobola okulonda emaleyo. Ekyewuunyisa nti bwe twayogera ku Buuma, Electoral Commission tugiwadde ekiwandiiko ekyokwemulugunya, tumaze okuteekayo omusango mu kkooti, twalabye bw'oyinza okuyita okupapala okwa minisita wa byamateeka Norbert Mao.